Baganda bange ekomera elya Kocaeli yawebwa executive order. Executive order eno nga yawerezebwa muyite president oweggwanga elya Butoloki gwe bayita Erdogan eyakwatagana ne mwami Museveni. Bo nga bo nibateeka ku mukwano gwa fe tichafe Fred Kajubi Lumbuye emisango ejja nagomola. Mu misango gye bateeka ku Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali mwe muli omusango gw'obutojjo gite terrorism. Mwe muli omusango nti mulabe eri abantu era omusango gwa terrorism gwe bateeka ku teacher Fred Kajubi Lumbuye nga bo abakomera eri Kocaeli baba gamba nti omusango guno baina okugugoberera emyezi ekiwererako ddala mukaaga beddu. Baganda bange nga bwe mwakitegeera nti okuva teacher Fred Kajubi Lumbuye lwe yakwatibwa ekintu kino kyayingiramu abanyampi abaasindikibwa gavumenti okulaba nga balemesa entambula z'emirimu. We twogerera omwezi mulamba gugenze nga tewali kikoleddwa. Bannamateeka abaasooka mu kaseera ako baali bakolera omumpembe Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye ng'era bagezaako okulaba nti batwaliriza obudde obwo emyezi mukaaga giyitewo. Essaawa zino ebiriwo bye bino wammanga. Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali ntegezeddwako ttiimu ya bannamateeka era twebaza onalebo okunyingi muwadda nti Fred Kajubi Lumbuye ekomera baaliwa oda okulaba nti emyezi mukaaga gimala kuyitawo bamuteeke mu kkooti. I repeat, bino mubijja kumumiransanafu era muge muwulirize emboozi bulungi. Ow'omutima omutono mbadde nkusaba ove ku vidiyo eno ogende. Bakadde bange gavumenti ya mwami Museveni bonga bo bwe baalaba nti ekyokuleeta Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali kiyinza obutasoboka ne bakwatagana ne bannamateeka ab'enjawulo mu ggwanga erya Turkey. Bannamateeka be bakwatagana nabo ne babagamba bwe kibanga ekya deportation tekisobola kukolebwa mu mateeka. Essaawa zino kye tulina okukola kiri ekintu kimu, tumuteekeko emisango ejja nagomola. Emisango ekyo omuntu bamuwa ebbanga lya myezi mukaaga nga kkooti bw'enoonyereza. Bakadde bange teacher Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali munnamateeka gavumenti ya mwami Museveni gwe yasooka omusindikira teacher n'amubuuka yali amugambye nti kkiriza emisango gino tugiwoleze wano kijja kuggwa. Teacher Fred Kajubi Lumbuye emisango gino n'agamba tekisoboka. Waliwo omwami omulala eyasindika munnamateeka gwe bayita Peter era munnamateeka ono teacher Fred Kajubi Lumbuye naye n'amugoba. Essaawa zino ko tutegeseddwako nti ekomera Fred Kajubi Lumbuye lyalimu lyafuna order giyite executive order. Baagigamba nti decision ekwatagana n'ensonga za Lumbuye kirimu abanene era kirimu ensonga z'ebyobukulembeze. Buli atuuka ku kkomera awo ku Kocaeli bamulikoodinga era bamuteeka mu bitabo ne bafuna amasimu ag'enjawulo okuva mu bitundu eby'eggwanga ebyo ebyabawa oda. Baganda bange ne mikwano gyange tulina okwongeramu amaanyi kubanga kkooti ntegezeddwako bwe tuyita mu kkubo erya kkooti nga tewali mbeera ndala gye tutaddewo Fred Kajubi Lumbuye akyayinza okudipootingibwa. Baganda bange nja bategeeza ebigambo bino wammanga. Twebaza omukyala gwe bayita Harriet eyateekawo munnamateeka. Webale nnyo, webalire ddala ne muganda wange Pato of Uganda. Onalebo nkunyingi muwada naye tumwebaza. Era onalebo nkunyingi muwada yakomyewo mu ggwanga Uganda
esawa zina ali mu Uganda naleka muna mateka adinani ngatambu zemirimo tuina okuteka mu amani tuina okuongera mu jite sukari butuwa tuwaga ticha Fred Kajubi Lumbuye ya veyo echisoke ladala emisango jeba muteka ko mbumutuju terrorismu terroristi musango gwa terrorismu bwera mulabe eri obulamu bw'abantu omusango guno gutwala emyezi mukaga jite capital offense ng'omuntu ali mu kkomera chovalaba mwami Museveni ne government ye bowe batula wansi ne bagamba emisango gye tumutaddeko jiba jimumaza mu mbuzi ekogga emyezi mukaga Fred Kajubi Lumbuye bwe tunaayimirirawo ku mbeera y'amateeka yokka ne tulowooza nti egenda kutuyamba baganda bange kkooti eyinza okusalawo nti omusajja bamudipootinge kubanga amawulire genfuna era agaliwo waliwo obutakwatagana wakati wa ttiimu z'abamateeka ab'enjawulo bannamateeka abali mu Butuluuki waliwo ttiimu mukyala Ariet ne part of Uganda gyebakulembere abannamateeka ne wabeerawo eya onalebo nkunyingi muwada kino kigenda kutuleetera obuzibu nga ffe ababanja Fred Kajubi Lumbuye baganda bange bannayuganda bangi bayimiriddewo ku nsonga ez'enjawulo naddala ez'okubanja ticha Fred Kajubi Lumbuye essaawa zino ebbanga litambula obudde bugenda omumpembe naye tatudde tuyinza okulooza ffe abakola ennyo naye n'omumpembe ayagala ticha Fred Kajubi Lumbuye tulabenga amufuna nga bwe yasobola okusindika munnamateeka omutake ntegeseddwako gwe bawa ssente nnyingi era Fred Kajubi Lumbuye alias ticha n'amubuuka omusango Fred Kajubi Lumbuye gwe bamuteekako baganda bange ntegeseddwako enswera zange ze nateeka mu Butuluuki ne mukomera erya Kocaeli ogwo gwa terrorism ogwo gw'obutujju bano abasajja bayinza okukola decision egendo tuviiramu obuzibu kiki ekyetaagisa nja kusaba gavumenti eyaffe ey'abantu giyite people power naddala abantu abali e Bungereza abali mu bitundu ebiriraanyaawo bwe mba musobola mugende mwegatte ku Pato of Uganda kubanga mfunye amawulire nti essaawa zino weetagisaawo massive mobilization okulaba nga mugenda mulage nti ticha Fred Kajubi Lumbuye talina musango era na bino ebya terrorism bye bamuteekako bya bulimba